Era tuliku n'abaana betutwaireku abawaku basale. Then tufunyeku emwani kooko, bali tusuubiza n'otuwaaku emwani. So abataka baife aba Bunole bunanu babatandise okuwuliraku nga isaza lino litandise okuvaaku weriri okutuuka erikola ki weriri kutambula. Eriyo olugero olw'Isoga olukoba mbu akubonabona takweta mugenyi, ate olumanhemane lwagema embwa muki mu maino. Abantu bano abakulu bano okuze bakubona, abandi mukuze nabo myaka n'emirala, abandi obasinga ku myaka 2, myaka 3, kweri bakutamu akanagansyo ak'obwaisa balangira bakati Sabalangira wuuyo. Abantu abo batandise okuntaamu akanagaani olw'ebikolwa byendikola ki byendikujja nga nkola. Nti bwe bampa kabasale eyo ebugembe katuuka wansi wano mu bantu bo. N'atuuka mu bantu n'ababuuza nti alina omwana? Nani? Ole yakuwa omwana ati wuuyo, era twakola ki, twamuwa basale eyo yati. Nekooko ono bwe yaije twayise abatuuze baife wakati bana mujje musima ebiina. Basima ebiina, twabagako kaye tiyamaze. So tubaye tusaba nti be batwongere, kubanga abantu basima ebiina ngaomuntu aija ati bajamuwa kooko wayiika namba, aye bamuga atasimba waire kwota. So yafuna ebikolo nga 50 ku bikolo 405. Yes, sir. Bintu ki byolowooza byowulira eyo mu luvuuvuumo nga bakwogeraku? Nga bandogeraku, okundogeraku mu bulungi. Okusinziira ekitiibwa kyendi ku saawa eno, nti eriyo byentatuukana kutaamu, nti oba akerere n'abaawo mu senta zenanje netabe mu kerere eyo. So obuvunanyizibwa bwange mwene okuba nga nekuuma n'okukuuma ekitiibwa kyenakyo. Omuntu yandyeza okutegeera nti Isabalangira wa Bunule Bunaano, kiki kyetusobola okuma era tuba tugira okumwebuuzaaku? Kiki omuntu kyasobola okubona yasituka yava yakati kanje Isabalangira amwebuuzeeku? Oli mulimi, oli mwayi, oli musuubuzi, kiki kyokola? Ndi mulimi ate n'aba mwayi. Saawa eno ndi kuna ebigogo n'abaku ne kooko, aye kooko ono okuba naye namufunye kuva mu bwakyabazinga, nti wenaga bakuwa ekintu kitwala ku wale weno tekokola ki okufunaku. N'obusiraamu bukiikiriza niwe bw'osoloiza ekintu mu musigiti ng'ojja kuwa abateesobola, we naasoloiza okola ki, zina nafunaku. Ate era togabanga newemalirawo. N'ataaka. Oli mulimi, olima ebigogo, olima kooko, ate wayaya? Nayaya. Wayaya ati? Ndayaku embuzi, nayayaku embuzi n'enkoko. N'enkoko. Kyokoba omuvubuka asobola okubona akati kanje Isabalangira amwebuuzeeku nti omukwaya watandika otya okwaya, wamuwa amagezi ng'osinziira ku kyokola ki kyokola? Omulembe guno abavubuka betu batudankaine, balina ebikola byebakola ebitali birungi. Wayagana abavubuka abandi tibonabona, abandi banwendaayo. Wayagana abavubuka abandi balya mairungi, abavubuka abandi tibenda kukola, benda kasente kabagana, aye nga ate bali kukenda, aye nga tibenda kukola, tibenda kwekalubiriza, benda kiwaire. Abavubuka abandi embeera gye bebisaamu tibakaata mu bazaire babekanagansi. Abo baga amagezi? Abavubuka abo kyamukisa mulungi nti na kukooko ono gwe nafunye agezizaako okujja ku gebwesolokeza n'aba niye bentoolamu bebawuliriramu emirembe, n'abaga kooko nti mujje musiima, era bamusiima. Bamusiima. Kooko gwe muli kusimba, muli kusimba sekinoomu ng'omuntu, oba mulina kibiina kyemulikola nga kijja kubagaita nga abalimi baako? Kusimba nga kinoomu, then twafunye ku demo ndala twagitaire ku kigandaalo, igombola ly'ekigandaalo, nti omuntu bw'aba nga ali kalubizibwa okubona obunafu obuli kwida ku nnimiro ye, ajagale yasomeraku yabona obwaife tuli kumuteekateeka aba nga ajalinga ku oyo.